Weewaawo lubaale ng'akuluma era ng'okimanyi nti ndiko lubaale ndiko empewo era zimmanja, omanya ddi nti si kirungi kuwaliriza era omanya ddi nti si kirungi kulaalikaalaalika. Omuntu ng'oliko empewo naawe wennyini osobola okuzikuka mu bubaka bw'oba ofunye oba ekirooto ng'otegedde nti naye ekimala kimala. Akati omukyalo ono yeddira nkima era nga muzzukulu wa Mugema era nga mukyala munyolo. Omukyalo ono agambye nti yabadde ne Saida mu bubaka bwe naye nga wakati mu kubeera ne Saida yabadde alina olugendo lw'atambula ng'agenda w'omulongo babiri Saala. Omukyalo ono wakati mu kutambula oli yamugambye nti waliwo omusajja akuyigga era omusajja akunoonya, bwe bubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono n'agamba nti nkooye, mpulira nkooye, era n'agwa wansi n'asitukawo nga yeeyongera ew'omulongo babiri Saala ng'ayagala kumusisinkana oba okugenda waali. Onaddamu n'amugamba nti naye nga waliwo akunoonya, omusajja wuuli akuyigga era akunoonya. Ono naye ng'alaajana kimu nti mbutuufu nkooye, biki kati kyavuddemu n'agwa wansi n'ogamba nti mbutuufu kaakati ekijja kijje kubanga nkooye sikyalina maanyi kubanga wabadde ogenda ng'olina gy'olaga. Akati wakati mu kulaajana ennyo oli we yagambidde Saida nti kampite Kiwanuka atuyambe. Kiwanuka bwe yazze yabasituddewo yababuusizza mu bbanga. Kiwanuka ng'abatwala n'abawa ekirowoozo n'akugamba nti naye lwaki teweewaayo mu mikono gy'omusajja oyo. N'omugamba okwewaayo nandyewaddeyo naye nkyanoonya busobozi. Kiwanuka n'akugamba nze mbadde nga mbawandyewaddeyo, weeweeyo ekimala kimala. N'oddamu n'omugamba nti nkyanoonya busobozi era nga mwogera ne Saida oyo tunoonya busobozi. Kiwanuka n'addamu n'akugamba nti lwaki togenda n'otereeza ensonga, akabanga k'ogenda okumalayo si kanene, ebbanga ttono, wandibadde ogenda n'otereeza ensonga. N'omugamba nti nandibadde ngenda n'entereeza naye obusobozi, nkyanoonya busobozi. Wagenza okulaba ng'olaba omusota nagwo ne gukugamba lwaki teweewaayo, wandigenze n'otambuza ensonga, ndaba ebbanga si ddene era ng'ogamba kimu nti nkyanoonya busobozi. Kakati mu bubaka buno n'omwana omuto aba asobola okubutegeera. Lubaale talina ddiini, Lubaale talina mukwano. Lubaale bw'aba akubanja oba bw'oba oyogera ne Lubaale oyinza okulowooza nti mukwano gwo nnyo era oyinza okulowooza nti akumanyi nnyo, naye Lubaale mukoowu. Lubaale yatamwatamwa dda. Abantu mwenna abaliko empewo mulina okumanya bino. Lubaale abeerawo ng'akuluma era ng'okimanyi nti ndiko Lubaale naye nga tomanye ebbanja eryo emabega libanjiddwa mirembe emeka. Ebiseera ebisinga obungi emizimu gye gitera otweyimirira kubanga Saida gw'obadde naye gubadde muzimu nga guli mu kitundu ekya Kabaka Ndawula mu katundu ak'obwamaama Nandawula. Omuzimu ogwo oba emizimu egyo ebiseera ebisinga obungi gye gisinga okutweyimirira mu nsonga ezo n'okutulwanirira n'okututuusiza eddoboozi eri abakulu be kikwatako. Kaakati mu kwogera nti nkyanoonya ssente libadde eddoboozi lya muzimu. Omuzimu nga gusaba abakulu bannannyini buyinza nti omuzzukulu waffe akyanoonya busobozi neera bo basigadde balemerako nti lwaki teweewaayo okusinga okubonaabona ennyo. Ekitundu ekyo olina okifunamu ebyokumanya nti ebiseera ebiddako ogenda kufuna obuzibu kubanga emisambwa ebiseera ebisinga obungi gitulimbalimba nnyo ne gituzzaamu amaanyi, ate bw'ofuna okubonaabona n'ogikoowoola giba giringa egitakyakuwulira. Mu mbeera eyo wandibadde weegendereza nnyo. Kwata nnyo ebigambo bye boogedde nti lwaki teweewaayo. Kwata nnyo ebigambo bye boogedde nti lwaki togenda n'otambuza ensonga. Kwata nnyo ebigambo bye boogedde nti ndaba akaseera si katono. Kati gwe olweyongera okupalapalanya n'ogaa kangira nkyakola, kangira nkyayongerayo ebbanga, kangira nkyanoonya ssente, kangira nkyanoonya obusobozi. Ebiseera ebisinga obungi temugenda kukwatagana na bajjajjaabo. Bajjajjaabo yogera nabo obalabanga nti onyumya ne bantu banno naye waliwo akaawula wakati waffe ne bajjajjaffe. Bajjajjaffe ebiseera ebisinga obungi bo tebagoberera kiffe kye twagala, tebagendera ku bye twagala era Lubaale akugamba
tokola kyoyagala, kola bye twagala. Tokola kyeweragidde, kola bye tukulagidde. Ebiseera ebisinga obungi enjawulo wakati w'endowooza zaffe n'enteekateeka za lubaale byawukana nnyo. Kale okusinza ku bubaka buno nga bumanyibwa n'omwana omuto, ffe tubadde tuteesa bwe tuti nti tewandibaddemu nakulaalika kubanga emisambwa gijja kukuba. Keera ku makya ogambe nti ngenze kwezuula, keera ku makya ogambe nti ngenze kwenoonya. Kansuubire nti obubaka bwo buno obutegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.